yongera okubera ku bunkenkibwa kawuka ka coronavirus akasasanya obulwadde bwa COVID-19 akatambulira ku misinde ejja waggulu. Wano mu Uganda, omukulembeze w'eggwanga Jenerali Kaguta Museveni yavuddeyo n'abakabiragiro byayisa ebikugira abantu okuŋŋaanira wamu, era bino byatandise dda okukola. Mu biragiro bino mulimu okuyimiriza okusaba okwawamu, okwewala enkuŋŋaana, ebivvulu, okuggala ebbaala, ebifo ebisanyukirwamu ssaako n'okuggala masomero, nga kino kyakumala ebbanga lya nnaku 32. Ebiragiro bino byatandise dda okukola, kyokka bireeseewo obweraliikirivu mu bannayuganda okulumbibwa obwavu, ng'okutya kuno kutandikiddemu abo abagwa obutereevu mu biragiro bino. Mansour Kirwana ng'omulimu akola gwa kufumbira abaana ku ssomero lya Mbarara Central Primary School tumusanze ku kazigo wasula ng'embeera gy'alimu yakwewunika olw'obutamanya kiddako oluvannyuma lw'essomero kwe badde akolera okugenda mu luwummula olukake ng'omuka waffe wa gavumenti gwe yatandiseewo okutangira obulwadde bwa COVID-19 obutasaasaana mu bantu. Mansour agamba nti kisinze okumuleetera okutubira mu galowoozo ky'ekyokuba nti essomero wabadde ajja akasente akalabira famire ye lyaggaddwa ng'omwezi ogulina okubasasula tegunaba kuggwako nga kati awulira embeera emuyinze. Simanyi bwe ŋŋenda kuddaka kuba siina na transport, batugaddeyo ng'omwezi tegunaggwa, kyokka simanyi bwe ŋŋenda kulabirira famire yange. Joweri Yasembwere nga yemutandisi w'essomero Mansour kwakolera agambye nti embeera eno si yakukosa bakozi bokka babadde akozesa, wabula nabo ku ludda lw'essomero bakukosebwa kubanga bingi ebadde bitannaba kukwatibwako. Ettaamu esobole okwongerwayo ku nsobole okumala siribasi kubanga siribasi ebadde tenatuuka wadde ne makati. Abamasomero si be bokka bagenda okunyingirizibwa olw'embeera eno, wabula n'abo bonna abakola emirimu egigwa mu kkowe erikuŋŋaanya abantu nabo boolekedde akaseera kazibu mu bbanga lino ery'ennaku 32. Tutuuseko mu katale k'omubuulo akakatete Mbarara, kyokka bano tubasanze bibasobedde oluvannyuma lwa poliisi okulagira okuzingako emmaali yaabwe bamuke ekifo kino wakati mu kuteekesa mu nkola ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga. Abasuubuzi betoogeddeko nabo balaze obwennyamivu nga bagamba nti wadde ekirwadde kyazze naye bandibalese ne bakola olwaleero okusobola okutunda emmaali yaabwe gye babadde basuubudde. Abamu ku basuubuzi beeraliikiridde eky'okuzzaako oluvannyuma lw'okubanga ensimbi ze baddewa kozesa za mabanja, kyokka nga bbanka n'ebibiina ebiwozi by'ensimbi tebinaba kuvaayo n'engeri yonna gyebigenda okubayambamu. Bagenda tuyimiriza mpaka omwezi guwedde tufune okusasula gavumenti etuzzemu. Naye amawanga amalala tuwulira babawadde ssente z'okulya babakoledde kino effe mu Uganda nga ye muzeeyi atukoledde. Mu mbeera y'emu waliwo omukyala afumba emmere gwe tusanze ng'ebbeeyi agisaze okuva ku siniisa 13 okudda ku siniisa 10 oluvannyuma lw'okugoba abantu mu katale. Isaac Katulebe agamba nti waakiri bo abatunda ebivunda bandi baddiddemu kubanga emmaali yaabwe eyawukana ku y'abalala. Konka baleke kwija bakasanga abantu baheereze kwala ebintu byabo bakabibasiisa bakabibabinsa. Bwe tuvudde wano ne tulekera paka ya basi za Globe Mbarara era tusanze nayo abayo babakanye dda n'ogw'okuteekesa amateeka mu nkola nga buli ayingira wano asooka kunaaba mu ngalo era abazzi bataagala bakakiddwa okukikola. Wadde ng'omulimu guno bagukwasiza amaanyi bagamba nti okusomozebwa kukyali kw'amaanyi nti abantu abamu tebaagala kubafuuyira ddagala lino mu ngalo olw'okulowooza nti babafuuyira mwenge ekintu ekitali kituufu. Kunaaba kwe bataagalira ddala abamu agamba yasaanaabye kubalowooza nti eno gye tuba naabya waraki lino ddagala sabbuundi mulimu omu buli kintu kyonna kitunabisa bantu waraki. Osiano Mukibi ne Catherine Namugerwa, BBS Gambuze.